Avant tout, on a pas ça. On a déjà dit qu'il n'y a que nous avons trouvé. À chaque fois, on a regardé un peu ça. Quand il y a un mauvais verre, on ne peut pas dire qu'il y a une coincidence. Cheese, as even. Pour monter, y a quoi ça y a pas quoi ça. Qui n'a pas toi pour la commande. Y a pas de taka, ou pas de gao. Ok. Lendo zanga si n'a pas manye nsonga yonna buli webaako amateeka etambula bulungi abantu tebakola nsobi etteeka erisooka wano tuli mu lukiiko ate era kkooti ziri ensonga ezi tugakwasaganya olukiiko ku kyalo ate era tugenda kukwasaganya ekkooti y'ekyalo tuli fena nolyetteeka erisooka ngowere duo mukiso okwogera oteekeddwa okufuga olulimi lwo toteekeddwa kwogera bigambo birimu kuvvoola ebigambo ebirimu okuguma tetubyetaagira ddala nga byoyogera oyisaamu banna amaaso bw'ogira bw'osonga nti nze omukyalo oyo oba omwami oyo ekkooti y'ekyalo ng'etudde wateekateeka oluyombo yakusaba osookodde ebbali nga olina gwe weetegese okuyomba naye wano mu lukiiko lw'ekyalo oba ekkooti y'ekyalo mu kkooti y'ekyalo tetuyomberamu okwogera oteekeddwa okubeera nga omaze kuweebwa lukusa era akabonero k'okozesa okuba olukusa okwogera owanika mpolampola bwe tuba tetukulonze olina okulinda paka lwe tunaakulonda eno kkooti ya kyalo luno lukiiko lwa kyalo anaaba asiwuusa empisa tugenda mugoba butereevu tujja namutanza nga LC kasi toteekawo embeera ez'okutandika okuyombayomba n'okutandika okwogera nga tetukuwadde lukusa oba bakuwaayiriza gwe guma olinda ettaani ye eyokola ki ey'okwewozaako ndikiriya so ge gamu ku mateeka ge tukwasaganya mu lukiiko ennaku z'omwezi nga abiri omwezi guno ogwokusatu lwali wa mukaaga oluwedde twali wano olw'ensonga ezimu nga byegenda okubasomera bye bimu ku byateesebwako oba ensonga ezaweizingibwa nga ziva mu mmwe olukiiko nga lwakatandikira ddala ku ssaawa zaali 9:58 twafuna essaala obukyala namulibedi eyatutuwa mukubireko mu ngalo natuwa essaala eyatuyisa mu lukiiko olwali oluzitenyi
yaleta okwemulugunya kwe kw'omu ku batuuze ono gw'agamba okuba muliraanwa we ng'agamba nti amusuubiza okumusuula eddalu amweyambulira amuwemula n'okumuvuma. Omukyala gyali era yayongerako n'agamba nti omukyala ono amulumbagana. Mu Luganda okulumbagana ndoza kuba kukola ntalo. Twafunawo ensonga ey'okubiri okuva ew'omwami gwe bayita Sempala Ibrahim yatugamba nti nga 12 ogw'okusatu gwali wakutaano yali ava kukola gy'akolera n'asanga omukyala omu gwe yategeerako amannya aga Nabbanja era ne watandikawo olutalo olunene ebifundikira nga biri ku poliisi. Sempala ono yagenda ku ddwaliro lya community n'afuna ebbaluwa y'omusawo n'oluvannyuma ndowooza n'afuna reference. Naye omukyala ono yali ayogerwako ku olwo teyaliiwo era mu lukiiko tetwali naye, so twasalawo olukiiko akkirize ekisero kye jjule abayinji olw'ensonga nti yalina byakwewozaako. Olw'ensonga nti olukiiko lwayiika olw'omutuuze okuleeta ensonga ku munnaffe omu ayitibwa Nuuru, twasalawo olukiiko ne tulyongerayo okutuusa nga 2007 lwa leero. Baba, ¿qué es eso?